Emikolo gy'okuwerekera omugenzi Alex Kayanja Ssekandi ng'ono mutabani we yaliko omumyuka wa pulezidenti gitandise na mmisa ekulembeddwa omuyambi w'omusumba w'essaza ly'e Masaka Musenyoli Ssengooba Dominic. Ono yeebazizza Katonda olw'obulamu bw'awadde omugenzi obumusobozesa okubaako ky'akola ku myaka gy'emito. Twebaza Katonda eyatonda Alex ono Kayanja n'amuyisa mu bakadde be betumanyi obulungi. Ng'ayogera ku lw'abooluganda lw'omugenzi Fiona Ssekandi yeekokkodde omwenge gw'agambye nti kuba tuteeka mwannyina ab'omu gwe babadde balina. Many families are suffering. If it's not you, it's somebody in your family. Tuleme kwekweka, ekyo kizibu tukirina. Nze nayagala Alex oba afuuke omusiraamu aleme kunywa mwenge oba alokoke afuuke pasta. Naye tekyasoboka. We need rehab. Asabye gavumenti eyambe eggwanga ku kizibu kino era ne bategeeza nti bagenda kussaawo ekifo ekibudaabuda abatamiivu mu ngeri ey'okumujjukira. Mutuyambe. If possible, we should open up one foundation in honor of Alex. Kulwanisa obutamiivu. Victoria Ssekandi mu bubaka bwa kitaabwe atottodde engeri mwannyina bwe gy'akoseddwamu mu kabanga akatono nga n'ebitundu by'omubiri eby'omunda bibadde byonoonese. Batandika omujjanjaba eby'embi ng'olubuto lwafuuka inflamed nga aba cancer institute cannot even go ahead to do anything paka nga inflammation esse gyetwamalira nga ate ne kidney kati zifudde zirina obuzibu ne bamuteeka mu ICU nga kidney egaanye. Wetawo akaseera akatono kidney we yalinga eddamu okkola ate liva n'ebeera nga ndoza yali tesobola kutwala medication gye baali bamuwa nyingi bwekyo. Minisita wa microfinance Hajji Haruna Kasolo asabye bannamasaka nti okusiima eyali omumyuka wa pulezidenti bye yakola bangwirizeeko enteekateeka ez'okuzimba ekitebe kya disitulikiti ku ttaka lye yabawa nga kuno kwe bajja okumujjukirira. Okujjukiza chairman kaawo n'abalala bonna singa baba bakyazanyira mu nteekateeka eyo bajjukire nti ekyo kyokka kyekirabo kye tusobola okuwa ekitiibwa ennyo Edward Kiwanuka Ssekandi. Amyuka omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Ahmed Rasa nga ye yeetisse obubaka bwa Katikkiro Charles Peter Mayiga ku lw'Obwakabaka basaasidde nnyo Ssekandi olw'okuviibwako mutabani we abadde ow'omugaso mu kaseera famire n'Obuganda obubadde businga okumwetaagira mu ngeri ey'amangu ddala ng'ate tubadde tumuliramu essuubi lingi ng'Obuganda era nga famire. Ng'Obwakabaka bwa Buganda tunyoleddwa nnyo wamu nammwe. Omukulembeze w'eggwanga mu bubaka bw'atisse omumyuka we retired Major Jessica Alupa asabye baleme okwekubagiza olw'okufa kwe wabula bamujjukireko ebirungi by'akoze mu bbanga ly'amaze ku nsi. I ask you not only to mourn the death of Alex but also celebrate his life, the beautiful and fond memories which you shared with him will remain. Jacinta Bwanika yakusakidde ekkuliro lino.